bulungi obulamu bugamba buti abaana balungi Baramusiza mwenna abatulaba abasubscribinga abalikinga abakomentinga nabasharinga ntwala omukisa guno okubeebaza mwenna abatubeereddewo abalaba vidiyo ey'omukyalo ono Sophia Namulondo era abamu nemubeera nga mukibakwatako nemubeera nga mumuwa ku buyambi omukyalo ono tumusanzeewo ewaka ye Sophia Namulondo sikyo yeye kati tubadde tumuleetedde ku bintu ebyaweereddwayo omwaka ennyini baganda baffe okubaaba ekyomukisa omubi temwagala baatula mannya abasinga so abantu abasinga tebaagala baatula mannya ate nga bawaayo so bannange mbeebaza nnyo mbeebaliza ddala Sophia kababuuzeeko ogamba otya ogenda yogerako nnyo neyanziza nnyo bonna abagenzi nga bunyamba nokumpeereza byonna byampeereza neyanziza bebanyi mukama abagizeewo yonna ebyasinga okwagala kubanga si byange nzaani mukama yeebale era mwebale nnyo era nabwe bunyambi mwebale nnyo mwebalea owulira otya kati nja kuba buli kimu kijja kusoboka era sifuna nkowadde waliwo omukyala eyankontakita nze ali zityuke naŋŋamba nti ofuneyo kapoloti onoonye kapoloti abeere ng'akuyambako ensonga ezo wazikozeeko nazikozeeko nayeogenda yogerako ne nafunye wa mirundi ebiri nga awamu mulimu obuyumba babizimbanga bwesikota zapangisa naye no mumaaso waliyo bazizimbanga amaduuka nga nsobola okuba nga nkolerawo naye nanyiniwo yangambe yagala miliyoni 15 kati newalala era twalabyewo nga temuliimu nyumba naye banawo bagala miliyoni 15 so ploti weziri mami yenna wali omukyala lwakuba amanya sijja kugajjukira yawangambe ekintu ky'omukyala ono era omukyala ayogedde agamba nti miliyoni 15 waliwo poloti erimu ennyumba ya miliyoni 15 so tweyanzize ne tweyanzeege ekinaaba kisobose omukyala ono omukyala ono tufunye akasimu abamwetaaga mwenna
Baru wa wadi mansawe simu ye, tufunye akasimu mwage niteka kala ini, nyesi bia WhatsApp, so mkubira directi, mwagira na ye, mwula wa. Mwumu checking wana ko. Baru wa kuwadeo school fees, baru wa mchala kuwadeo school fees, kwa mwami, mwami ya mwami. Kutawagala mwati la manyagi, kuwadeo ya mwami. Kuwere dekone ka school fees. Katono. Adamu ngeni. So, walono mchala, kaya kuwa deo school fees. Adamu ngeni. Mbwala mchala. Waba au umuza kisaso ule kwenye ambanga wa yambila kusumasomero kubali na kyo sichigana. Ngamba ina na kyo sichigana. Kubanga wendi ama somero gani nani, siri gendo wangu. Ate basomesa kitufu, basomesa bulungi. Nsomero kubanga ambaina, na nange mbalazi lako baba kwa meo kusomero. Na hili na nyamba kwa watu, kafumisi. Na ne yanziza nnyo buli atodde ka atodde yeerekereza mwebale nnyo mwebale ddala Mukama abaddiseewo byonna kubanga mbadde sikisuubira naye mwebale nnyo mwebale ddala anko kubanga gw'osinze gw'osinga era mbadde njagala nteeka ku naye time yokka nkukubire kubanga Katonda ye yamanyi kyakutegekedde wabula nsaba ekyolowooza okukola Katonda kutereeza. Omukyala ono Sofia asula wano tweyanzize nnyo tweyanzeege abamuyambyeko school fees abamuwadde ku school fees z'abaana banange mwebale nnyo mwebalire ddala naye nga yeno embeera gy'asulamu omukyala ono hasla akola alima ayoza naye obuzibu bw'alina babadde akolera ebintu ebyo teyandivuddeyo kusaba naye babadde akolera bantu babi abantu badde bamuluma abaana be otunuulira abaana b'abaana tebali mu mbeera embi nti bamulemerera si bwe kiri era buli muntu ansanga agamba naye weebale kulabirira abaana kubanga bakyewuunya nnyo nebagamba si nze naye Mukama Katonda yankwatirako kubasibyangu okitegera so abamuluma be bamuleetera embeera eno abamulyazaamanya be bamuleetera embeera eno kiyandize ku kamera kujja kubasumbuwa naye abantu abamukozesa laba omukozi omuwasula omuntu n'omukolera n'omulimira olubimbi lwa mitwalo asatu wangamba loli omuntu n'omulimira olubimbi lwa mitwalo asatu n'ogibeetaano omuntu asobola okugamba nti nja kukuwagenda naye era noddayo okusaba okwowa weka okumuwa obubaka osobola n'okugamba olowooza sigenda kusasula toneewuga kwanza ekimanyi mangi kati nziraba musikyalo bange era nazivaako bazitutte ebbanga ensonga y'okutuuka mu mbeera eno. So baganda baffe bannange ebyokusula kwa maama Sofi tebinnabeera birungi naye ng'ekiriwo bakuwadde ku school fees abazirasisa bakuwadde ku school fees abaana basooke baddeyoko ku ssomero era ssente zeezino okitegeera abaana basooke basome adisagala zikuwera wabweru ng'abantu bayinza okukola ki okulowooza so sente zeezino ojja bbalamu olwokuba baziwadde tebaagala baatula mannya naye nga wadde tebaagala naye ze nsiimye Mukama abaddizeewo byonna era buli kye basaba Mukama akibawa kubanga nange kyabawa kyengabanako ebalenyi beebalire ddala. Bannaye mwenna mwenna abawaddeyo mwebale nnyo mwebalire ddala omukyala ono mukozi nze kyemumanyiko mukozi abaana be bageza so ngenda kukuwa enamba y'abamu abantu mubeere nga mukeeping in touch kuba waliwo abakyawadde ekyakutteko nga baagala kuyambako kubaanaasomesa obawulira ani mugezi kuba buli omu ayagala kupiika ewakaani asinga obugezi era nga bamuyambako sogera ku enamba zaabwe mubeere nga mukwata naye nga mwenna mbeebaza nessekwebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala maamano tannatereera obulamu bwe wadde kikoleddwa ekyo alhamdulillah agenda kutambulirako awo naye olw'okusula abaana basula wano ekituufu kyo yeetaagayo akafalisa abaana basula wano yasula kuli ku kitanda n'abaana
sokati wano webuziba wano wasu wana abana basula sicho so mwa kasamala okulya cheggulu nga mwa sibiri muziteeka mu wabweru wanga abana tuyinza okujira mu nyumba so mama ono yetagaya akafaliso yetagaya ulamu okutereera naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala tewali gwe tuteeka ku piston tileta sente nti oba leeta ki n'atuwadde obuweddwa tumwebaza bannange mwebale nnyo mwebalire ddala sigadde amanya nze Faro Dickson nkweyanziza muganda wange Dickson wadde wali wancyawa naye nkweyanziza tweyanziza nnyo tweyanzige mwebale ku subscribing mwebale ku liking mwebale ku commenting thank you so much. Owasini yafo waliwo wano gwenjagala okulaga ku ssebo jangu wano waliwo ono oyo wasini yaki yimirira awo oyo wasini yakusatu oyo lwakuba ali mu nzikizo era katumulaba yoyo Benoni kati Bana era uwe awo awo basura awo wetuli ndoza walaba wera Ne var ya çok yorumlala. O S4 ne S5 ne S5. Yeni bamuvanja. Bakwata report ye bamuvanja.